Hey, on a car, on a car, on a woman, on a mama, on a mama, hey, on a car, on a car. Tunaenda tu tunavuka tunatafuta adui. Ataenda ule atakataa mwanani. Mbebe dogo, mbebe dogo. Tafuta adui hapa, tunatafutia kishishe hapa. Bana ule. Bana ule. Uone toka pale di. Awaongeleka mamai. Bake nyemu nashuka kutaka sababu ile. Uone. Mtu mwenye wange beba. Basta. Afasa mbele sasa. Adui hana bahati utamfuatilia. Alitavuka mai njoo tola mfuatilia ngambo ya mai. Hana bahati huyo adui. Tutamshika na mkono, tutahakikisha tumemshika na mkono. Hapa tuko kumaji. Angusha mpaka vambaya. Adui tuko na tafuta adui mpaka tuipate. Ndio. Njoo imefuka hapa. Kale tuko nabo. Pamutafuta mkishishe tirati. Tinati. Ana bahati huyu adui. Weta munguna. Munguna, munguna. Sikangalinyo satokokoma. Suke zara Rwanda tokaki samai zaka. Boe. Elambo etu. Mkwaniriza na tegu mkwano wafe atukubira ilama kuchuki zanti subscribe ati tewele vlo kunyunga kade usuro kufuna notification zi kulitureta video zi mpya amauri ya Government Democratic Republic of Congo chikaka sidua nti Abayekera aba FDRL awamune Wazalendo FRDC aba asara ukumantiba kuatagana abaranyise Abayekera aba tigomia ekwanga ino ya Democratic Republic of Congo amauri ya gavayo chigambi wanti Abayekera bano aba FDRL baba denga bavuga ebimoto kabitruck nga bijuddemu abantu era nga kigambibwa nti mwabadde mujuddemu emirambo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo kakati kigambibwa nti mukulwanagana okw'amaanyi okwabadde mu kitundu ekya Mushaki kigambibwa nti Abayekera bano aba FDRL bakiguddeko oluvannyuma lw'okuba nti Abayekera ba M23 bagenze masono kubanga babakuba bubi nnyo kakati amawulire agavaayo kigambibwa nti Abayekera bano aba FDRL abaali nga baavaayo nga bamanyiddwa nti baabanyisa gavumenti ya President Paul Kagame amaje aga FDC gavayo ne geegaana ne gagamba nti tegajja kuddamu kolagana n'Abayekera bano aba FDRL era ne balabula ne bagamba nti omujaasi yenna anaalabibwako ng'akwatagana n'ekibinja kino eky'Abayekera ba FDRL ajja funa obuzibu wabula amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti Abayekera bano aba FDRL baalabiseeko oluvannyuma lw'okubanga babadde mu kulwanagana n'Abayekera aba M23 nga bavuga ebimotoka nga mujjudde emirambo egy'abantu baabwe era
Ate kurudorala Abayekera bana abavubuka bana ba Wazalendo mu gwanga lino eya Democratic Republic of Congo balabiseeko mu ka video nga bagenda maaso n'okubanga bayiga bano bagamba nti bali ku muyigo ogwa Abayekera ba M23 kakati ekibinja kino ekya Wazalendo balabiseeko nga bali mu kibira ekimu nga bakutte mundu ebijambiya n'ebise ebirala ebyenjawulo era kigambibwa nti Abayekera bano aba Wazalendo babadde nga bagamba nti banoonya kimu Abayekera aba M23 olw'ensonga nti bano be balabe baabwe ate be bantu beteekeddwa okuba nga basaanyaawo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ng'okulondagana ku kyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo ate akalulu campaigns zigenda maaso ng'ennaku z'omwezi 2 December omwaka guno gw'2023 tujukira bulungi nti ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo bajja kuba nga balonda president omujja era ne incumbent president His Excellency Felix Tshisekedi naye yeesimbyewo era ng'ayagala ekisanja ekyokubiri President Felix Tshisekedi ng'ayingira obuyinza mu 2018 era yatandika okuba ng'afuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nate yakomyewo okulaba nti afuna ekisanja ekyokubiri President Felix Tshisekedi yasuubiza bannansi n'agamba nti singa bamwongera ekisanja ekyokubiri ajja kuba nga akola ku nsonga z'Abayekera ba M23 ate ajja kuba nga atereza eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo kakati amawulire agava mu Eastern Democratic Republic of Congo ng'ekibinja kino ekyabavubuka abawazalendo bagenda maaso n'okuba nga beewera bagamba nti ke kaseera okusaanyaawo Abayekera ba M23 ate ku ludda olulala President Felix Tshisekedi naye anoonya akalulu agamba nti December nga 2 ye namba 20 ajja kuba nga alonde nga president omujja era nga bwe yasuubiza bannansi n'agamba nti singa bamulonda ajja kuba ng'azimba ekisenge ekinene wakati w'eggwanga erya DRC n'eggwanga erya Rwanda era President Felix Tshisekedi yagamba nti President Paul Kagame talitunulako yadde mu nsi yaabwe olw'ensonga nti ajja kumuzimbira ekisenge ekinene ekiri ekiwanvu nga takkiriza muntu yenna kusala okuyingira mu Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.